Omuwala Leah Kalanku emyaka 23 awangudde empaka za nalungibwa Uganda ez'omwaka 2014 wakati mu kuvuganya okw'amaanyi okuva mu bawala babalagavu 22. Ono abasazi b'empaka bagambye nti baniye bakubisiza mu kwogera nga tatya n'engeri obwedda gyeddamu ebibuuzo n'obukugu. Empaka z'obwanalungi bw'omwaka guno 2014 zimanyiddwa nga Miss Uganda zaategekeddwa ku tiya Speak Resort ya Munyonyo. Omukolo gwetabyeko abantu bangi ddala ssaako abayimirirwa n'akatemba ab'enjawulo abasunyusiza abantu. Wala bano abiri mu abiri basukulisa emisono egyongo egy'enjawulo. For she is graceful, caring, and a hard-working lady. 3 years of age, a volunteer at Chamwendo Children's Home from Kamira Bank. Haru Bodo is her mother. Oluvannyuma abasazi b'empaka basudde ku babiri ne basigaza awala 12 balonzeemu ku bwanguzi obw'enjawulo okuba ddi yasinze okunyumira ebifaananyi nalungi by'emizannyo ebyobulambuzi n'abalala. Wakati mu kusanyusibwa okuva eri omuyimiriza Aluzina bagenze ku mutindo gw'abasinza abataano nga wano abadde alangirirwa ayambazibwa omusipi nawe wa n'ekimuli. Shira Kalungi alangiddwa mu kyokutaano, Sharon Owman alangiddwa mu kyokuna, Yasmin Taban mu kyokusatu, Brenda Iriyama mu kyokwina, Oliver Aliya Kalanguka enzalwa yeyiga nga nalangirirwa nga nalungi w'omwaka 2014. The lady that is going to head all these beauty queens is Leah Kalanguka. Ayambaziddwa engule wakati mu nduulu bw'atyo n'akwasibwa ebisumuluzo by'emmotoka ekika kya Toyota Rumu ng'ekirabo. Kalanguka yeebazizza amuwagidde n'ategeeza ng'essira bw'agenda okulisa mu kutumbula ebyobulimi mu ggwanga. Because our agriculture sector has great opportunity for jobs. So I'm simply grateful that it took that direction, and I would really love to see that it is promoted in our country because it is the backbone of our country. Obedi Tutale yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV1.